singa temutuwa go ahead yokufuna ekyapa kyettaka lino ngenda kubira lawyer wange tubatwala mu court mwenna. Etaka eryogerwako liweza kuyika lunana nga litudde ku byalo bibiri okuli Kibanga A ne Kibanga B mu ggomo ly'ebukomero. Mu disitulikiti y'ekibuganga bino bituddeko abantu abasoba mu bitaano ng'abasinga kuno babibanja. Bangi ku bano bamaze ku ttaka lino ebbanga lisukka emyaka enkaaga. Nze wano nagenda okujjawo ndi muzaale ate ne kitange yazaalibwa kuno ne jjajja wange emyaka gy'olukumi mu olunaana. Era mala ebijja byabwe n'amala biri awo kasozi. Wano kitange yasenga ku kyalo kuno. Dukumu renda tano net. Enyaka tano mwe tano jenina. Chitange, jaja wange, balikuno. Darandaka wa, nobote ya lemo kungo bakuno. Hata tula yongo mtu wa janga gama tize ndi bosi. Ndi mlene inaseze. Kani jengula bambe kumi tinagu wa mtu wa mtu wa mtu. Nebu anabanga kute wa. Nse mbaburi la mazima kaka tonda. Baja kulitu walanga tukiriza. Aba tuza babadaba nyivo. Batekezi zangu bakula chunechi tagiso mwini okula mwulimo. Ogokuso nensi mizu kufunalize. Kuchipoka disiland body. Chokani bali mesibwa. Siza kubamu na kaseko no mwundi na ogumu. Nga. Nzete njini. Nzena kuata ichilozo change. Nenchi guza cheyamani. Nemungame betula wako TV. Echiba takechi itiri day. Tetutula na cheyamani. Naba tuze. Tetusala oba gobe. Kubyettaka ntanze ofuna ekirowoozo tirandibodi naye tandise okuyita wansi w'emmeeza ogenda kulaba omujulizi asooka afiirira ettaka ku Kibanga wano okuva lukumu lunaana paka olwaleero. Abatuuze bongeddeko nti ekikolwa ekyabakulya ettaka mu disitulikiti y'ekibuga okwekyusa kibaleetedde okutya nga bagamba nti omu ku bantu abagambibwa nti beemulugunya Stephen Byakatonda ali mu lukolokoto olaka ettaka lino. Mukulu Byakatonda alina baadiringira naddala nga basobola okujja ne batugula ne tutataganyizibwa twakiriza ne tuba muntu omu naye tutambulire wamu era ne sente yaziwe za liizi naye mu kaseera kano kyamukisa mubi kulabika nga yayagadde ate okukola ki okututunda tugenda kubaanika obuziina mmwe wendi wano nyina myaka 9 mweme kamwe 5 naye nalisibira bangako bino Byakatonda tuletedde bira Bukede TV nkulu nnyo mu nsonga efaanana bwe abalala balaze okutya nti oba oliawo abakungu tebamanyi ku luke luno kubanga ne mu lukuŋŋaana lw'ettaka luno tebalwetabyemu disitulikiti ya Kiboga batugamba tutye wano balabe okunyulwa kwaffe kati olwaliwo tebaliiwo bali ludda lwaki district land board teri wano be bananyini kutugula abo betutakiriza abeerabo era paka era Byakatonda ne babeera abo betwagalira ddala abo oluva Byakatonda ayogerwako okuba olukulu okutunda ettaka lino atuuse mu lukiiko ekintu ekireeseewo obunkenke olw'abantu abamu ali bamuwiri wabula poliisi esobodde okubakakanya. Byakatonda awedde omukisa okuba kubyatangaza ku nsonga ezimwogerwako nga mu kwogera kwe yeganya okuba mu lukulu okutunda ettaka ly'abatuuze. Mpulira nga mbabateekamu ensigo embi nti nze ŋŋenda okugula Kibanga oba naye ekyo si kituufu. Ye Prosi Kamyo omu ku bammemba abakibuga disitulikiti board ku lukomo lw'essimu ategeeza Bukedde TV nti ekyabaganya okwetaba mu lukiiko luno babadde n'enkuŋŋaana endala. Kamya era nnyonnyodde nti ekyabayimiriza okuwa abatuuze ekyapa kwe kumala okwetegereza ababeemulugunya so si kuba mu lukulu okutunda ettaka eryo. Tuyinza kumala gakwata kintu ky'abantu abangi bwe batyo bwe tukiwa omuntu omu. Omuntu omu naye alina ensonga ze tulina oziwuliriza. Adrian Bale Bwanika yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV 1. Ekiri mu Israeli, ekiri mu America, byonna ne bwe tujja kukkiriza paka tujja kufa n'omuntu.